Wow, congratulations, Desire Luzinda. She said yes to Lubyogo Levixone. Musajja mukulu asobodde okuba nga ateeka evvivi wansi. Olunaku lwakedde nga olunaku olulala. Bano nno bamaze ebbanga nga baagalana, wabula nga batandika okuba nga babidinayinga nga abazze bagobera ensonga musobodde okuba nga mukituula. Sooka oteeka obutima mu comment section. Levixone ng'ogenda kugwa mu bintu, omwana oyo ng'ayina emiguwa. Omwana yatulaga emiguwa oyo ntuga jalla jala ng'era Levixone oli w'amaanyi, champiyoni gwagenda okuba akiguddemu wali ki Desire kibadde kibuze. Kikwate bulungi, osanga ono okijjamu endwasa endala, naye nga bambi kyo kinyirira okunyirira kwo. Kizigo kyamaanyi naye ng'anyirira ekizigo kyaki kyamaanyi. Team Coco Finger, team munnange, omuntu omuleka n'agenda enkulu tenywa, naye omanyi mwagala okwogerera. Bannange, obufumbo si bwa myaka. Omuntu ne waba akusinga, obufumbo bwa companionship, comradeship, oneness, togetherness, simanyani promiseness, simanyi we are going to heaven, mweyimbirawo wonna. Levixone akavidiyo kamunyumira n'akasevinga, yakayina y'omuntu yekka akyalina vidiyo ya Desire ng'atulaze ebigaaga ye Levixone, neyevaamu nga pulezidenti wa France. Pulezidenti wa France yawasa tica we yamusomesa mu nursery, yamwegomba ova mu nursery. Kati ne Levixone, why not follow your dreams? Ki Desire kirungi, nange sikirinaako buzibu, naye ekizibu Levixone ayinza okuwasa abakazi babiri omulundi gumu. Levixone ayinawo n'ekyana kya Desire, nakyo kyakula dda. Owasa Desire mu magezi n'omala ng'olina emaali ezi bbiri omulundi gumu. Gwate ebyo ebya Will Smith, simanyi bamaama abatatuulako wansi, olina omwana akuze n'oleeta omulenzi amusingako katono. Nze ne wembala Levixone sigaana, mmanya bumanya maama waanaagendera okukola mu bakadde. Ah, ate nga already ne green card there. So congratulations, Levixone, naye olekawo otya obwana bwonna obw'okukyaki obukulabanga humble boy Kosovo? Ebyaddala bano ababiri ngenda kubanga mbakunyumizaako, nkuleetedde bwino okuviira ddala emabega gye byatandikira. Mujjukira Isma All Access yali mukwano nnyo gwa Levixone, alina byeyayogera byonna, njagala bikujjukiza ne Tamala Emirundi Junior. Ebyaddala olunaku olwaliro bwe twogera, Desire Luzinda basobodde okuba nga bamuggyawo. Kati musajja mukulu, abantu abasinga bagambanga Levixone mbu musajja mukulu, musajja mwana muto ku Desire Luzinda, naye ebyaddala at present age is just a number. Batandika okuba nga bagala emyaka egiwererako ddala 5 nga bakukuta, bwe babibuuza Levixone, bwe babibuuza Desire, nga buli omu adinainga, wabula ebifaananyi ebyenjawulo ne occasions ez'enjawulo. Wamma ate kati ffe twagatheringa information eragira ddala nti bano ababiri baali bali mukwano ogw'ekimemmete. Ono gwe njagala okuwa bamuyita Isma All Access, njagala obwemu obude. Omusajja ono yali professor, omusajja ono yali professor. Njagala olabe n'Emirundi Junior bano aboogeddeko, yaboogerako byonna byonna. Nsooka olabemu, naye nga ebyaddala eno sooka ogirayikinge. Abatali mukwano temugenda bitegeera bino, naye ebyaddala eh, bawomedde engoye. Kosovo eyonoona omwana yagaye kaŋŋende neki ne ssenga wange, tewali kyakukola. Abantu babagamba mwetereeze, bajja kukulekawo ng'ettutu oyina naye nga ssente toyina. Desire yakutegeera n'agenda Amerika n'asoma, simanyi bye yasoma, n'avaayo ekitone ffenna tumujjukira. Naye akavidiyo oluvannyuma lw'okumunyumira ebbanga nga yakasevinga mwakaiva aka Desire Luzinda, aa Levixone yagambye kabuleŋŋane, kyenalaba mu vidiyo kankituukirize. Oba tolina kaadi gwomanyi, naye nga ffe tukubuulira ekiba kigenze mu maaso. Congratulation, Desire Luzinda, naye nga wayeruka nnyo. Kyekiri mu Amerika, omuntu agenda wa black nadda nga wa orange nga tokitegeera. Desire yako omubiri kyekyo, omubiri kyekyo, naye nga ate mu face wa yellow. Fall in love with the video. Video yagiraba emirundi mingi nemuyingira ku bwongo. Ate si Levixone yekka, basajja bangi abakyalina vidiyo eyo ngaera agamba Levixone n'akita Isma ki Desire ngenda nakyo. Abasajja, it is all about fantasizing. They fantasize about women. Omukazi n'omulaba mu hijabu n'otandika okufantasizing n'ogimwambula nga talina nakyakumanyiiko. Kyekyagudde ku Levixone. Ekyo ekikazi kirabika kirina kyekyakola Levixone, oba kyamukomba bulungi omunankani. Omanye ebyo ebikazi birina obukodyo, eba n'ebikazi ebikulu ebyo. Museveni lwaki tabikwata? Ebikazi ebyagala abavuka, lwaki gavumenti tebikwata? Mukole etteeka. Kale abawala abato mukole ssente, mujja kulya ebirungi. Gandi look for money, naye bw'onadda awo nga okola gwakweyerusa, wenna owunya nga taaba. Naye nudes za Desire teri yali azimenyeewo. Bana, omukazi alina nudes, olaba mpaka nakati Junior nkyaziraba. Desire yaleeta scandal mu State House awo nga nudes ze zifulumye, abakungu badduka ogula data. Ekyana nekiina ekintu giwe mwana we, ekyana nekiina ekintu. Gwe Revikison, wegendereza abantu bewanyiziza bangi wano. Oyo omukazi Desire yaleka trademark wano nga buli omu amunoonya bufi. Pane Desire, gwe Levikison, tukwaniriza. Webale kwagala kikazi kikulu. Levikison, tukwaniriza. Ki Desire kikazi kikulu kiwa. Salamu aleikum. Agati Nakalembe, omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi, yankusomere ku dduwa. Abali ebweru, mirimu gigaanye, papula zeesibye, kino kyekyoto kwensabira omukisa. Kobe ng'odiriddawa wano wenkusabira n'ofuna emikisa. Kyoba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya, naawe atalina mulimu, jangu nkusomere ku dduwa ofune omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu, ekisiraani kiba kikujjudde nenkikasuka mu nnyanja, nekikunta nekigenda. Nze Ajati Nakalembe, kambawo enamba yange yeeno: 0752 30 75 29. Temuddeeyo nemwebakira ebizibu, mukube ku namba yange eno. Agadde weebale kujja mu liigi zaffe ez'okwagala nga ebyo ebikazi ebikulukulu biwooma. Ekyo kyo kyenkupromisinga, Levikison, ebyo ebikazi ebikulukulu biwooma. So nkwaniriza Levikison nga pulezidenti w'abaagala ebikazi ebikulu. Nkwaniriza Technocrat Junior, webale kulekawo buwala bwa myaka gyo n'olumba Desire, kuba Desire azaala Levikison. Naye era love yammwe nkimanyi tejja kuwangaala, it will end in tears. Bangaye mbu n'ekiwala kya Desire nakyo kirya. Abula bana, abaana mwekoze bintu ba Levikison. Kati maama n'omwana obalya bana. Ekiwala kya Desire no nakyo kinyirira, kuba Desire okuva we yakuba nina ekitone. Naye nga Levikison ne Desire, it will end in tears. Lwana nnyo oli ekiwala kye, naye baba Desire alina ekitone. Naye kati mbu yafuuka nansi mu America, mbu Desire. Nange newe nandibadde nze ekyo ekikazi era ki Desire nekimpita era nkirya. Kitegeera ko abasajja bangi wano era bakyepikira. So Levikison, kati amagezi genkuwa, kati gye wasazewo okwagala ekyo ekikazi ekikulu, gendako mu gym. Ebyo ebikazi okubyagala olina okuba nga ositula obuzito. Okitegeera, Levikison? Beera mwandaweya, kitegeera? Toyambala, beera mu pule. Ebya music kati biveeko. Ebyo ebikazi byagala nnyo okubiwa obudde. Ebyo bigundi bino ebikazi ebikulu kaza akubulira, ninamu experience. So Levikson, ebya career kati biveeko. Kiwembejje wembejje byagala nnyo okubeera mu swimming pool. Ebikazi ebyo ebikulukulu tebiva mu mazzi. Ah, sex wabyo aba rough. Levikson, kati olina okuyiga rough sex. Va ku buno obuwalawala buno obuto bwobadde obaatisabaatisa obwo bunankinga. Nze buno obuwala obuto bwannema, bulina ebizibu. Abawala abato twagaana, muyina ebizibu. Lwakuba ekizibu kati kyokwagala ebyo ebikazi ebikulu, okoowa mangu, bikooya. Sex wabyo abanga wa nkoko, bannange, tebikkuta, biringa mwana wa kamiro, buli kiseera aba ayagala kunwa. Levikson, wotagenda mu gym ojja kukoowa mangu. Genda mu gym okole akanyama, tolaba gulunet, ojja kukoowa mangu. Ebyo ebikazi byagala nnyo bisitula, obiweeke. Levikson, weetegeka okuweeka Desire, ojja kutegeera. Ah, nakubiddeko gulunedi nga ffe abali mu kibiina ky'okwagala abakazi abalina ssente, tujje tuwerokamingere Levikson mu liigi. So nina meeting, I think ba B2C nabo bajja kwattendinga ne MC Cats. Naawe nja kuyita ne muganda wange Roja Dagalas. Siyinza kulekayo mubaagala abakazi ababasinga emyaka. Dagalas owa NBS, ebbaluwa yo eri wano. Kale Levikson, tukwagaliza mirembe gwe ne Desire. We know it will end in tears, naye ki Desire kinyirira, ate ne muwala wakyo anyirira. So uncle Levikson, nfunira enamba ya muwala wa Desire, gw'osirika, ebirala obindekere. Anti kati ffe uncle w'omwana. Liigi y'okwagala ebikazi ebikulu naye wagiyingidde Levikison. Kale ffe ba anko b'omwana, ba anko ba muwala wa Desire, ba Gulunedi, ba Junior weetuli. Nalabye yabaka banne Levikison omulenzi omulungi n'ayagala omukazi amusinga emyaka. Nedda munnange, buwooma buwoomi osirike. Gwe wooma buwoomi osirike, buli kimu ojja kukifuna mu nsi eno. Naye wonaawoza mbu oli muto nga towooma, mukwano bajja kukulekawo. Nkubuulira, wooma osirike. So Desire yawooma n'asirika, yeeyogerera qualification zaziina. Bw'oba owakanamu nga kubira nina ekitone abula Desire watukubira akayimba ako. Temumanyi bya mu kisenge, muganya okugenda mu basenge abamwe bababuulirire. Kibula nga bali Vikison. Kati ffenna abavubuka abanyirira tukwana bikazi bikulu, tekikwatako n'osigala. Bawala mmwe muddeyo mukyalire ensiko, muddeyo mubasenga bamwe babasomesa enkwata y'abasajja. Muli ku masomero, sima babasomesa women emana emane emana emancipation. Ekigambo ekyo nakyo kinzibuwalira. Ye women emancipation, mbu you are equal to men. Nemujja kudiba ba mikwano. Teri mukazi, teri mukazi ali equal to man. Ebyobuliri tobimanyi, gwe mubi, gwe mwavu, gwayina ebizibu, owozaamu sitiiru yanga. Bonna abakazi abakulu bamazeewo abaana bato. Kati ekyo ki Desire kirina sente zaakyo, kinansi ekitone kiyina. Nga Levikison lwaki taatwala oyo? Kati atwale gwe nakinga wasoma, tolina mulimu, famire yammwe erina ebizibu, ewammwe aweza emyaka 30 yagwa eddalu. Kati nga nkutwalawa maama? Kati nammwe mutuvuma mbu Junior oyagala nnyo abakadde. Sa Junior oyagala nnyo abawala abato, balina ebizibu nabeetamwa. Omuwala n'omutwala mu buliri nga nina ameeketa amannyo taafulu. Aa, so nga nze chairman w'abaagala, akulira abavubuka abaagala ebikazi ebirinamu ku ssente, Levikson nkwaniriza mu liigi. Ndowooza ojjagendako newa Gulunedi era akwanirize. Malodde ku babitusi osembyeyo Dagalasi. Teri nodu ejja kumenyawo ya Desire. Buno bwonna bumasake bukoze siragasumba agezezzaako, naye nga bwonna bwonna obwayi bulinga donati luzinda. Kikazi gwe, omwana yeewangulidde the Vikison. Bakunaaza olweza kyanagwere Vikison, era omaze ekikazi ekyo n'okirya. Kale ffe tujja.